Kadikakati president, kinjagala tusembyo kaneno. Abantu bako mwa kusechi nyentebe. Minister wa health, Luther Cheng, jaba wadu opportunity. Naba gamba, buli muntu results zizi jakusa angawaka, mwa isolation. Chere kudira na bantu, hile wamazo kukebira, obo ina COVID wato ina, wina soka kwe kuma. Techi kule leba mkuba cheya wako mau. Echi baba antu. Mama echi baba antu. Mkwala nyangu egeno kuyamba mwa abantu. Nyumba chiwa na Uganda jemwari muzimbie limwa isolation room. Wanuwari wa mtu wa ine nyumba. Ngamulimu nerumu etasuru wa mubantu. Ministry elimu chi baba antu. Watafe tukubuli lala. Bandi bakebende. Balime kukanti baya mbaba antu batuke mbude. Chetagi omuntu. Mumukebede result ya zile sawa nete muganye ba mukimie awona aba mukimie aba mututeko bagenda okusanga wana tukireka ochegede kwanza bandi kubiriza famina ne bazigamba abantu bando temubaniriza kubanga tetutegeddo babali safe ochegede nego tweza kwanti result tunazi kuweleza muka message ngoli waka bwentegera tebagala bali nzanga bali kweyapota. Yes, tebagala kubali nza. Ne omuntu java ba mukebede. Che mtu gama ati munyonyi. Mubanga waliyo COVID wako atira aba. Kumanya munange. Omuntu java atade musente za COVID. Atatu kene kuchisawe nte bateke musente. Mutubulire nyonyi ze aleta COVID. COVID yava mu bwengula. Omuntu bwobo gendo li nyonyi bakugamba wekebezi. Ojeneriza utisi ngato ina COVID. Nera noli nyenyonyi. Atentu ukene kuchisawe, okwa wobwe, era nzire musa suwe sende za COVID. Ngabali nga batankebede jemva. Uganda ereme kunyigiriza abantu. Abantu bano bagenda okudda ku bwa bwobwe wano nga bakoowu. Abantu bajja emirimu giweddewo, bantu bajja wano kukomawo waka. Bajja ne sente tebalinamu wadde kuba ennyonyi. Ng'obagamba kutuuka ku kisaawe kutandika kwekebeza COVID. Kino ekintu kyayongeza process ey'omuntu okutuuka ewaka. Anti kati kati yenkubuulira kyekino. Saawa bbiri ssatu. Anti kati labayo, Bannayuganda baleme ku appreciating anti balinga abatuyambye. Ndibalinga abatuyambye otukebera results bazituweereze ku simu. Lwaki mutukebera? Kuba yes, wandi ngambye singa baadde baagala kutangira bantu kutasasanya bulwadde bwa COVID. Bandi gambye nti babakwatirewo ku kisaawe. Oli amanya kumanya results ze yeyunge Bannayuganda. Yo waye, omuntu ono mutu wa assurance ndi baagenda kusangano sibe bayina COVID. Lwaki bazula muko abayina COVID? Baluwa. Kebera. Baluwa. Asatu mbana. Anti baluwa. Bande mbolida jibali. Baso lubela mkarantini. Ezawa. Wanuwacha aliwo karantini. Abada bada gabamu. Mkatibaba na azula antibali na COVID. Ngabali wabwe. Ama nyaba na abamu aniriza. Kupo mtu ya jaba mkewedi. Ndita ina COVID. Ilanga ya chima indi mwuramu. Alikawe namba isimu ne wabwe waso mtu waki. Awano abamu nonye kuchisai kubawa wabandu bakutandikira wabwe agaro kukunyaga. Boba kutandikira huku wabu fumito. Ati. Wabwe wazabagara kunyaga. Yeah, ate waliwaya nizo mwuramu. Obo mbibuli yawe na natula kuchisawe ntewe doi korani. Ogera chaisa abantu abantu. Ati zendabe mitima java antu. Natula kuchisawe na korani. Ngandabi na dalo gupi. Tuwa sokeri mkulinda ili jebatula. Na uru papula anti. Poroti enegula wezi ti. We mojako wezi ti. Njakola mbwe viti. Ngenda kumusa nyukira wendi. Mutu wale. Oguyaje gubala wali. Okumanya gulie excited. Omanyo kuroza anga woyogera na kuogero. Obe tuvuse daladala. Mbwe sita funa muono. Njakuba mwruwade wa mutu we. Habani liza babila babi. Gati katika nguwe. Bate mani babila babita. Siku gami enti bonane ya babi. Bamanyi enti umubela wente pe. Zemba manyi. Abana baraga nti betegifu okwongera abana batuuse okwongeza contract zaabo bagamba nti ekkumi eryo n'ogumu lituyingiramu kino kyakunyigiriza abantu omuntu aba yeekebeza gy'ava okuleka nga muŋŋamba nti ennyonyi tezikyali very safe kati n'amawanga ge gakebera byakiyaayi naye omuntu bamukebedde asasudde era atuuke na wana asasula ddala so government ya Uganda ya ndi chile sebulisi. Okay. Kube manye nambe singe ya bantu abagende gwevu. Na abavayo. Be bantu abagende gwevu. Okukole dede kwangali.
abamu bavayo na kumisinde ngatali na wadde 10 okay nganezi koze covid waluwazi mutaddemo ku kisawe java saa tukati wano ku kisawe banji tebagenda kudda nazo toba mona abasiba iyi ato muntu bamuje mukomera abantu bava ku deportation centers gwo musubira no kudda ne sente anti abino communicating na ba family baberewo mbubasa sule waluwa abantu abajjawe entebe ngatali na muwadde 10 ngana ba family tebamanyi chogama nti buli omu wa family aina gundi enono moto kuchisawa abantu bali wanungo byagende kweru biganye akomiyeo ne family wakati walika kinondoza chakasera busera chijjo government echitwali ebani mutwagala government ye appreciate nayo muntu okulanyisa obulade katata ogwe chola bango echitwale teke mu sente sente zo buyambi tufuna meka ata abantu bano bawereze sente ezo zanyine newe baba tebaziba wadda kuzikola mu covid era batu keno bagenda kuzisasa nyasidire government kale kati omano wobwala aliyo soko beko na advice yo mwanga akatuka kuchisanga bichi byataina kola omanya abana baveyo atuse wakachiro omwamiwe tebaneke beza bulwadde ate bagala kola byachiku wabula choche nazula abawala bana bava kuche sirimu ye baba te bamulina Nembirwa de bino kaboto ngone ndagani. Ebyo baba inabinje bavubuka begendereze. Omayibwe tuba tuogera ku nsonga z'obulamu. Tubere strict kale ku bulamu. Okitegeera bulungi. Jukira omuntu ono abamaze emyaka mingi talaba musajja. Yakimbobiye n'embeera zaayo. Muve ku kukebeza sirimu yekka. Mugende faza munonyeyo n'ebirwa de bilala. Mujja kuzimbira bwerere mipira. Ngachojirwa ejibyete ya jembo walabu. Ochitegera bulungi. Abachita batya. Abavubuka kubasombolo de birwadde. Abo bamfumita alinya ku kisawa akoma mu Uganda. Je bali bavubuka baita bamfumita Kadama Association. We bali kabondo kali yao. Buli ayingira wano. Kali wano Uganda. Wano buli ayingira wano. Nebo wala mubakebeze ndwadde zonna. Mulowoza kimundi abola bano tebadda na sirimu. Neka boto ngone birwadde bidala. Mumanye nti badda nabyo ojja kuzimba omupiira wano banoonye n'endwadde eziku ziolwadde nga wano tebaziraba president wagana abasibula abaniriza ati nabo baganye ngesigana mwana kwenyo zako naku naye abalezi bange benda kulolwo okitegeera bulungi kuvojja kugwa mu kitimba ky'ekirwadde nga wano tewali we bakijjanjabira musajja yakomewa yagasinga na mukyala we awola bulani awo musajja we mukazi kebero musajja ono tufa nnyo ku sirimu nno munaye yekka naye agawala bugano gayina endwadde ate babegatta nabo gomanya omuntu bye yali akola nga tomanyi kale n'ebinaabiro n'embeera ze babeera mu eri kati kaakati abantu abo ndaba oyogedde kubakomawo ye mone gwasanze Uganda akakasa ati anti ali safe ekirano namwe abawala mufe nnyo ku sirimu omuntu bwoba omusisinkanye wano mwekebeze ogenda kugaka abenkeera ng'omuntu gwe weegadanze naye okujjako ennaku y'ekye nga mulwadde wa sirimu atuuse ssaawa 8 gwa future yonna egyettiraawo otuuse ssaawa 8 za kiro okuleka obusiru nga bwe bukusombowa obadde mu kiyumba emyaka 2-3 tolaba musajja yonna ng'obadde obukeesa anti omusajja jagamba tonnasiga katika nkubuulira kino omuwala buli lwenkukwana n'oŋŋamba nti yambala akapiira oba tuwekebeza omusaayi manya nti mutwe gwe olimu akantu naye bibira by'okugwawo obugwi nti amu kuba mumanya nti era n'abalala obagwirawo bw'otyo oli mulagajjavu eri obulamu bwo mbadde manya oba ofunye kiwedde muganda nga nti amu ffe emitima gitya kitegeeza oganda kyekitumalamu ekyeddakiika essatu onyononere future yonna ezizo seeza abantu bonna naye waayo eddakiika essatu essaawa ettaano mbadde newadde eddakiika ssatu abaana baŋŋamba dda babadde bagenda kagatta akaki Dakika satu. The president of Mulamba. Dakika satu zoka mu kisawe nambole. Esawa tano. Otisa tisa bantu. Amina bumiri ogula basobo guli erese. Kati sibula abantu. Kale baganda bange. Mwena abakomawo e Uganda. Muberenga mwegendereza. Abantu bana baba wero kaminga ku bisawe. Mwetegereze nnyo bebani. Ate mwegendereze nnyo ku wero kamingi bw'abantu abapya. Gwo mulabye bulabi
kuwalo lokuwa wako mao, akusuitiza, kusteta stofa ako, olokuwa abala nako kumeo. Mwina familiziza mu. Chandi bade chirunji, tukila mufamile yo, gende waka, obantu boma nyi. Bana Uganda bonna bafuka babi. Ojja kuwero kamingi bw'omuntu. Gw'olw'okuba omumanyi nti wa internet gw'amumanyi weka. Bakuwambe. Sente zonna bazikubbeko. Oluusi bafuuka bakozesa kibi kirindi. Okitegeera bulungi. So mubeere bagezi. Aba abamala ekirindi. Tebe tobaolyako bakozesa kirindi. Bali bajja kupimapimamu emyaka esatu gy'obaddeyo bagambe nti owaayi ono yeetaaga bavubuka basatu tetumumusi ajja kumusobola afune ne munne. Munne abantu abava ebweru bali very careless. Gw'olw'okuba omuntu omulaba ku social media, gw'olowooza obulamu bwe we buli. Ebyo si bituufu. Komawo wano, sooka owummulemu, muntu mwetegereze, gendako gy'abeera, gendako mu meeting eko mu society, bantu bakulabe naye, okitegeera. Otuuke okutuuka wali eri. Omuntu yamukwanira ku Facebook, amusisinkanyawo. Amusisinkanyawo. Ayanguwa okuwaayo ebintu. Oyanguwa okuwaayo ebintu. Mwannyinaffe ojja kufiira bwereere. Abantu abamu enkula ya njawulo. Ojja kwetika ky'otamire. So muntu mwetegerezeemu. Ayinza okuba ebifaananyi yakuweerezanga bya afu. Gendako naye autu. Mutulekawo wabakutteko labe opimemu ku fulayi opimisamu ku maaso naye gwe omuntu akwande ku internet oli ku bifaananyi ogovudde bweru akunonye ku kisaawe ogende mu nyumba ye to, kubanga abantu ffe tubamanyi wano waliwo abasajja ng'ekyalo kyonna kyamugirako enkofiira era oli bwakulaba naye aga mwannyinaze nkulabula oyo akuleese wano kuli ekyemisana mu buliri tojja mmusobola. Webali abavubuka ng'ekyalo kyamugirako enkofiira. So kati gezaako nnyo omuntu ono okutambulako naye mu society liyakulabula. Ojja kuddawo ku muntu nga amaze abaana baabe ndi ku kyalo. Mulingizeko nga nabo manye. Tukayo munnange ojja kwetikka ky'otamireze mbabuulira. Osibula. Mbaweera ddala advise ejjudde. Erikonko piwa. Okitegedde bulungi. Si kutukubira nduulu kuba eriyo bye batoogera. Ofe n'obulumi naye ng'ate wandibungambyeko. Nimuno ekiki ekyatuukako ng'ava ku kyeyo. Okitegeera so. Mukola abantu bamwe abatuufu aba famire sooka omulemu omuze ku birowoozo omanye ku ki ekitambula okitegeere then otandika okulaba abantu ebebbali kale ndowooza obaka omubuulidde bigambo by'amagezi nnyo okuva eri pulezidenti wabwe okulonda kwaddi okw'omukulembeze w'abankuba kyeyi nazaalibwa ndi mukulembeze w'abankuba kyeyi kulekanga bazaddeyo mulala ate nga nza muzadde atani luli olwaffe bapulezidenti toyiza kutusobola. Okay. Ngotwe simba kote. Kale, nkola ya North Korea yeri wane.